Abana go natula bali ku Nyondo Media tuli wano ku Union tugenda kubanga ate abanga tuli wamu n'aba Speed Express Tours and Travel tugenda kubanga ate tusiibulula abantu mwemwe n'abasiba mukola kyamaanyi nnyo mwebale nnyo mwebalidala Mukama Katonda bateremu obwangu byonna bye mukola kubanga okusiba si kintu kyangu nnyo yenze Nyondo Rozet ku Nyondo Media mbala musiza mwenna tubeereko temuvaako. Okay, thank you. Omuganda agamba nti emmeme gabagaba yefuna so Speed Express Tours and Travel ate sazo okubanga eddizaako abantu ba customers baayo n'abantu abalabo n'okutwalira wamu tuli mu kisiibo. This is a Ramadan, by the way, mwenna abantu abasiba mukola kyamaanyi nnyo balire ddala. So Speed Express Tours and Travel sazo wate okubanga ejja wano ku Union ebeere ng'ate esibulula abasiibye so katusabe nti abaliwo bonna be basiibye onrabe kulya kimere kyabwe naye nga ba Speed Express Tours and Travel kyemukola kyamaanyi badde okujjukira abantu Mukama Katonda abawe omukisa anti era bagamba nti emmeme gabagaba ekola ki yefuna. So Speed Express Tours and Travel tusaba mubeere ng'ate mufuna kyamaanyi nnyo. I think the group is here, or the member, they are here, they're right here. I can see Aviator is here. I can see the managing director, if I'm not mistaken. I mean, yeah, managing director. I think she's the one, if I'm not mistaken. So, bagenda kubanga ate bagabula saawa eno bawe abaana ebyokulya abaana abasi bali wano ku Union. Ate akekafo ke kamwe wano ku Union. Anafe tulo kujjawo nga Nyondo Media ku charity. Tusangawo abantu tubafumbira ku mmere ositubata ku bintu ebikalu. So abaana babeerawo mu mbeera etali nnungi naye kiba kirungi nnyo omuntu okujjukira nti ffenna zino engalongooza tezenkanankana. So Speed Express Tours and Travel kyemukoze kyamaanyi nnyo temujjanga okwo Mukama Katonda yababagabula nammwe. Yeah, I think what you going to do right here. Oh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bane mwebale okusiiba amanya yenze Aisha okuva ku Speed Express. Tuli wano ku Union onakolwa leero tugenda kusibulukako ne bannaffe abawangalira ku Union. Tugenda kufuna ku kyokulya ekitonotono fe aba Speed Express abasinga obungi mwebuuza Speed Express bakola biki. Speed Express tukola visa, air ticket, hotel booking. Tulambuza buli muntu yenna gy'olinga oyagala kujja Dubai, tukulambuza buli wantu oyagala okutuuka wano mu United Arab Emirates, tukufunira ew'okusula, tukufunira ticket ne tukufunira visa. Okumanya ebisingawo osobola tukyalira ku page yaffe ku Facebook kweri bagita Speed Express, ogenda ku TikTok kwe tuli Speed Express, ogenda ku Instagram buli page yonna gy'omanyi osobola tusangako aba Speed Express. Wano mu Dubai tusangibwa ku kizimbe kye bayita Daira Tower, second floor, room number 202. Bwoba oli wano e Dubai ng'oyagala kola visa change, tobonaabona jangu ku Speed Express. Tugenda kukolera visa. Bwoba si visa yokka, oyagala kumanya visa yo egwako ddi, oyagala kumanya ofuna otya freelancer visa. Byonna ebikwata ku visa ne air ticket obifuna mu kifo kimu kyokka. Speed Express Tours and Travel. Mwebale nnyo, mwebale twagala, mwebale tuwagira, tubagaliza Ramadan ennungi wamu ne Eid inshallah. Nsigadde nze Aisha okuva ku Speed Express Tours and Travel. On the beats. On the beats.
Aja. Ndako toili. Yeah, no problem. You from? Sierra Leone. Sorry? Sierra Leone. You are Sierra Leone. No. Would you come at our office at Leira Towers, Just close at this. second floor? So come, we brief you more about the resident. No, he stay there. Another side. My name is Umar. This man Mohammed. This man Augustine. Okay, brother. Thank you. Thank you. We'll check your office, eh? Sorry? We'll check your office. Yeah, just here. There are towers. Okay. Thank you. Thank you very much. Simple on the beats. Blessed, by the way. There's a way God blesses me for some things. Okay, Banegwa tulaba last time nabagamba ko managing director, Speed Express Tours and Travel, olwayo tuli so blessed kubanga simula nko mu camera. Nona kwa lero musaze mabumba banemugamba mami yeshiriwo nti awo ino kujja ko mu camera. Weko ne kyokola ki? Kyogera kubanga nange basaze wano ku union nga bali mu kusibulira abantu. Nemugamba naye akatulageko ku bantu ekigenda maaso yo kubanga emmeme gaba yekola ki? Yefuna. So mbadde nsaba obuze ko yali ku Nyondo Media ampozi tumenye nekigenda maaso ne kyensaze mukola nange ngamba kati ko kamera yange. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam. Abalabi ba Nyondo Media natsanso okubawuliza nokundaba. Ya sira kubera media ngo mchala no bayogedde bebisene bisinga tuba mu operational work. Kakati osanze nga tuli mu drive eno. It's called an iftar drive. Tuzikola all the time. Bakot sanze wano nogezako Chakawa kamera kange. By the way, it's a good example to omuntu ayiri wala bagamba ekikolwa kirungi. Ya kuba olaba ebisere bisinga obo omuntu ekyetaaga kola ki? Yeah, that is it. Tukola nti batulabe. Ne tukola lwa mitima gyaffe mu time ya Ramadan. Twatulina okuwaayo kuba omutima ogugaba kuba mulungi. Yeah, that is it. So we are doing this campaign, Budget Iftar Drive, as Speed Express Tours and Travel. Okay. Twekolamu ate kino kiri staff oriented, ba staff baffe twekolamu omulimu ne tugamba nti tulina okuddiza eri abantu mu kisiibo kino. So kyokola ba campaigns zino tubeera nazo mu bitundu ebyenjawulo. Leero tusanze wano location kanjitereka tajogera. Najogedde dda ati kati olaba naffe mabega kawo twalinga tulira okugenda bano baba mu Dubai kale nga tuli ku Nyondo charity atujjako mu bantu twatayo kino kiri ebintu ebibiseewo byokola ki si kuba muntu agala kweraga mboba kulaga abantu tugaba mukama yakebera emitima gyaffe but sometimes if you show this to the people who are outside there kino engeri gye kiragamu example nagaba okay nange nsobola ate abantu abo baba balowooza nti okuyambako omuntu oba na kumuwa bintu n'omuzimbira ennyumba n'omwesente empitire butomola somu ekyokulya oba nga badde asibe n'omusiibula n'ofuna empeera okuva ewa Katonda kituufu kituufu kubanga time y'okusiiba
ekisibo kino kiba kya charity. We have to give, we have to be kind. So basically, as Speed Express, as our staff and our team members, we have to do this. And it's a regular thing. So take a munyo emphasis na mani. Okay. Tayanza nyoma. Kasimaira ko labise bulungi. You're so smart by the way today. Simaina kumanya. Nkulegede wae nengamba siye. Oli nengamba ja. Nengamba ngata nengamba nenyi nokusalako. Nawe toganye neyaza kana. Thank you for being kind. Ali nafika tugende maso n'ogwafe munaye. Wiki jangu tugendeke tubuze ku bano gwate munaye. Speed Express egabudde. Brian Abi soko beko ne kyogera kawo ne kibira kitono nnyo eri abantu. What should I say? Yeah. Okusezera kukigenda maaso sawa y'olwaleero because nange nze mbasanze waneeno nga mugezaako okugabira abantu ebintu byenda byesitegadde nga nze omuntu sinategeera mbadde nsaba Nyondo yakulaba ali ku Nyondo Media. Well, gwe ali ku Nyondo Media today. Wano wotulabira tuliko ekibuga kibayita Dubai. Yeah. Ekibuga katuma kibayita Banias. Gwataka manyi osobola kujja mu Dubai era osobola kukozesa Speed Express n'ojja mu Dubai n'okalaba kabo kali famous naye akaseera kayo tugaba nga Speed Express twewadde tuddize ku ba customer baffe n'abantu abatulaba n'abantu abatuwagira ne community yaffe okuba nti basibulula lunaku luno olwokutaano kikola amakulu g'amaanyi singa ate oba oddiza ku bantu n'obasibulula nga singa tokikoze lwakuba nti oyagala kweraga nti olina bati okuddiza olw'omutima omulungi. So kaseera kano kotulabiddemu tubadugaba iftar meals abaduza video muteeko omuzira abajezi bateerayo naye nga ekisinga obukulu kyakuba nti tuba n'omutima omugabi nga Speed Express. So essaawa yakakati ngenda balekera Nyondo Media abatwale maaso ng'ate wenkyayongera okulaba bannaffe. Toyanziza nnyo ssebo webale nnyo obalire ddala. Amiina. Okay, tekasobola. Ogamba ki Juma? Obulamu ogamba ki? Bangamba otya kamera Juma. Kale soko obuzo yakulaba ali ku Nyondo Media. Kamera z'abantu mbala busiza ku nyuma bali ku Nyondo Media. Sanso kusa. Baja kusula. Rozet wa Nyondo. Yeah. Nenga ekikolwa kineno mukikoze lwaleero babiri kibale kikolebwa. No tukitandise lwaleero nga twayagadde okuddizaayo ku ba clients baffe because of the clients. Ate mami atugambye ne mabega mwali mukikozeeko. Okay, just lwakwatire tukyede ku kamera. Yeah, tukyasona ku lwaleero. Olwaleero genda kuba nga tusigala nga tukikola. Tugenda kuba mu office nga kibambu kaseera kaseera. Tulina okuba nga tuddiza abantu. Yeah, that is it. Anti bagamba nti emmeme egaba yefuna. Yeah, toyanza sebo. So I think that's it. Okay. Nenga mwe bali nyuma dala kubeerawo kyamaanyi nnyo. Yeah. Nkolengera oli mukunneeko eka jangu obuze ku bantu. Get your number. My number? You're not having it? No. Because I guess like if I post something to you, if you post that, it will get more liked by many people. To you. Okay, dear. Thank you so much. You and me. You and me. On the beats.